nze Salina Sifu. Fik for Maker, mvukono walukaga Shafiki, nkebe manyage amatofu. Avudeyo na gamba nti ayagala kwekalakaasa, oba ayagala kulembera mu kwekalakaasa, olw'abantu abaziba buzibwa okukosa n'okuwambibwa mu ggwanga Uganda, oba n'abo abatalabikako. Fik for Maker, muyimbi, era ng'ennaku zino bwe bamukwaba bali ku chat, yayina hit song ya buligita, ennaku zino yaliko, oba be baliko mu COVID ono. Naye omvubuka ono avuddeyo ku mukutu gwa Twitter n'agamba, n'abuuza poliisi, bana kinneetaagisa ki okwekalakaasa mu mirembe nga sikubiddwa, siyoleddwa, ate era nga sisibiddwa, kwegamba nneekalakaasa emirembe olw'abantu baffe bagenda maaso n'okuba nga babuzeewo oba abo ababulawo n'abo abatalabikako. Era ono ageze maaso n'okuba nga postinga n'ateekako hashtag bring back our people, kwegamba nti embeera eri mu ggwanga ya kubanja abantu, abantu abawambibwa oba ababuzibwa oba abatalabikako, abamu nga bitongole by'amagye, ebitongole ebikuumaddembe bya Uganda bye bibalina okuli poliisi, amagye kosa n'ebirala, nga bagamba mutuufu abamu baatwalibwa nga tebalina musango. Abamu bali eyo naye balina emisango nga balina kubonerezebwa baveeyo, naye abamu tebamanyira gye baaterekebwa, abamu batulugunyizibwa n'ebirala ebiringa ebyo. Abamu tebamanyiiko na mayiti, bamayimanya nti oba amagye ge gamuwamba oba poliisi, naye nga tebamanyiiko gye bayita, abamu police station gye bali, tebamanyi oba balakisi gye bali, tebamanyi makomera gye bali, kwega bali awo basattira busattizi. Bantu bangi nnyo bali mu nnyiike, bakaaba bagamba ab'enganda zaabwe, bajjajjaabwe, bataata baabwe bonna baba babuzibwawo, n'abalala bangi nnyo abagenda maaso n'okubanga bakaaba. Kati no Fik for Maker yegasse ku maloboozi g'abantu n'agamba nti bannayi nze njagala kulembera mu ba njagala kwekalakaasa okw'emirembe, okubanga munnayindaga obutali bumativu olw'abantu bano abali mu kukaaba, olw'abantu bano ababuzibwawo, abawambibwa, abaasibwa ku certain mpozi n'abo abatalina musango, abali makomera ag'enjawulo ku certain mpozi n'ebifo ebyakuumirwa abantu nga basuubizza okubanga bazzi ba misango. Kati omuvubuka ono simanyi wa poliisi enaamuddamu, naye ng'ate ndowooza newankubadde ayise ku Twitter ate aba alina okubanga agenda nga yeebuuza ku poliisi direct, oba ng'agenda ku poliisi ng'ababuuza, ng'abasaba n'olukusa asobole okubanga yeekalakaasa. Yes, ekikolwa ky'okwekalakaasa kiri mateeka, era omuntu wa ddembe okwekalakaasa mu mirembe. Okwekalakaasa okw'emirembe kukkirizibwa. Ndowooza kye bayita demonstration. Demonstration. Kubanga strike ate ndowooza abasinga wano kwe mukola. Abasinga wano mu ggwanga Uganda bagamba okwekalakaasa ate bakola strike. Naye okwekalakaasa okw'okulaga obutali bumativu, demonstration, waliwo abamu najja ne batuula wansi ne balekera okukola, abamu ne batambula ku streets, abamu kuba kwabika bingi, naye nga temuba kwonoona kintu kya muntu, temuba muntu akoseddwa, tewaba mbeera yonna. Actually okwekalakaasa okwo ne poliisi yeekukuuma, poliisi yeekulemberamu abeekalakaasi ate era yeebava emabega. Oba ntegedde bulungi, kwe kwekalakaasa kuba w'abantu olukusa nti yes mugende mu maaso n'okwekalakaasa oba n'okulaga obutali bumativu. Kakati ndowooza Fik for Maker oba akola ekyo alina okuyita mitendera n'aba nga agenda ku poliisi ng'asaba olukusa, oba balina bye balina okubuuza, ogenda kukikolera wa, budde ki, kubanga baba balina okuwa obukuumi. Oba ntegerekeka kati mu mbeera eyo Sikifameka wali serious ku nsonga eyo, ajja kukwatagana n'omukulu mu poliisi basobole okubanga ate mpozi agenda maaso n'enteekateeka ye, waba oluusi yadde talimu kubanga just akangamu na kulabisa ku bantu.